kudali. Mudali kuno sebo nja kuo mkisa mkama vele nawe. Wadu mkisa mkisa. Naisha fiwana mwe mtuko. Na ye, nawe wadu mkisa mkama vele nawe. Simule nzi. Mbade so kapwe basa. Ababade batulaba mkuru chairman joramu. Inakula mde wali wafese muto mkuru tagambwa. Kasese mkuru wena misindwa waliana. Waliana. Na misi nduwa mkuru Tomu Sange Bifachi. Oyu noweli mitia na sebo na ye mkura msize vetulaba mkuru George Mrule, Jackson Hoima, ne mkuru Katunguru, ne Sentonge Kawara. Njagala kuli semwe na baba deku mkuru kwa fe, musa wafe Matiru Danga akuza birthday, ye wafe Kasa Ngombe kukampu Luttamaguzi. Kakati njagala kubaga gawe mtono nyo. Kasitoba ngo chalaba mwami Museveni neba nenga bacha alimu huyiza. Forget about a better Uganda. These people came with a mission to finish us, to finish our country. Can't take mu Luganda. Buluola ba mwami Museveni na akabinja kenga bachi alimu vuna njizwa wensi yo Uganda. Tewali chirunji chogenda kufuna. Baja neviri ubiri wabi ya mwami. Yatu agaro kuzu kusamu wabali muturo. Kubanga His Excellency. Honorable Chagulanyi akozo mulimu neno kubazu kusa. His Excellency Chagulanyi. Na yaba mumu chari muturo. Bano tebali na kalungi kebali ba agarizamu na Uganda. Ate era tekali bawo n'abalya nabo mujjukira omusajja ole yagamba people power obukofira bumyufu bwambalire Congo Somalia mwalaba amaziga ge yajja kulukusa kati naye atudde ku katukulukato bwati ngo wa people power ali mukomera kuba mukimanyi ti abaana baffe bonna abasinga bali makomera tebalira musanga abanuku nero wakuba nti no bawagira His Excellency Chagulanyi kakati mwami Museveni buli wagira femusaya situjita opening a box of Pandora. Buli wagigura hoho. Mr. Museveni tries to open the box of Pandora. Pandora box. Hey. Ne buli wagigura hoho. Are they the same? The box of Pandora and Pandora box. Are they the same? Wagigura hoho. Antigemugira. Kwange chisoka, government yakola yaba Luganda bakona ba mikwano. Netuja netuba gamba, avoid diversion, zebateka hivi bozi bozi. Ze church maintaining ade mkuru omisha na agambi. Nabanja simu kwano gwe, netasura kuba bubati bwa milioni munana. Anita Amongo simu kwano gwe, tasura kuba bubati bwa milioni munana. Rebecca Kadaga, former speaker, tasura kuba bubati bwa milioni munana. Deka saidia. Bafu na bufu ni mete babu. But that's not the law. The law is there in possession. You talk about the law. These are political cases. Okay. That's why they are decided politically. Oli alete kibozi bozi kena akivugawo mwena naba ugulira mu kibasi. Mugendo okuzuka. Yes. Okay. Wachi gworoza mu seven institution ya government ajiteka ko parallel organ. Noteka wanu waliwo IGG ne noteka ko simanyi anti corruption state house bino byetolo kuliro soma. Sibigira lwa sente. Why don't you use the IGG? Kubanga akimanyi ti government ya ba Luganda bakona babikwano. Tolowoza anti mwami Museveni alumirirwa nnyo obubbi obugenda maso mu gwanga. Their mission was to finish up everything in Uganda. Era nsonga lwaki mukamanyi ngamaliza. Sigaza dakika satu za honorable mshana nsabo ngamaliza. Ngamaliza. Bwo kimanyi nti sente za COVID baazirya. Naebo. Omanyi sente zerubowa. Do you know how much? Almost 1.6 trillion is zerubowa. Gwo tunulira buno bu milioni bibiri obwamabati. Gwo kimanyi nti mu parliament twafunya reporter waliwo omusajja omwali na waita mwami Museveni nga yasima obugagga bw'eggwanga bonna golodi yenne mubende eyo nakamalenge na yenga yagano kusasula 660 billion taxes ngabo tumuita jaja naye ina bamuita kati n'olwekyo tatera nnyo kulyango soma wano mbukimanyi eno gundi anti corruption genda mu state house simanyi bakwate waliwo labye yo omusajja agenda nakwata abasezi ate bakuteba kwa wano boga bagagga waliwo omusajja gwe bagamba ati genda okwata abasezi nobera satisfied we bale nnyo honorable bro olwekyo so mukama wange honorable baba abantu baffe na ddala abali mu Buganda abasajja batutwala ensi ya feyo na Buganda bajyegabidde abamu muli mu kusirika Oluganda agamba nti muli mu kulya naye Katonga jjo na ddala mu basajja mu abakulu abaweddemu ensi olw'okulya Buganda ttaka ebika bibeera ku ttaka Ssaabasajja Kabaka muyita Ssaabasajja Kabaka lwakubaalina ewaabwe Buganda ttaka bwe bakugoba ewaffe Nakaseke abasaatuusi bangi eno yesimu yange ngamba gwe we Nakaseke esimu ya njibawo obulirukya musobole okuyambibwa nga esimu ya iri 0 5 7 9 9 9
6-9-4-7-5-4. Neyanziza nyo wangala aisaba sijia kabaka wa Buganda. Wangala nyo honorable chairman. Kaketi mkuru suruwa. Yesebo.